eno kazigizigi yakutedda anti obuganda busituse abaganda batamye bakaye bagamba no nedda ne bajjajjaffe abawobusolya beegasseeko wamu n'abakikulembeze oba n'abakiise mu lukiiko lwa Buganda nabo beegasse ku Baganda bagamba twagala Kabaka. Anti mwabirabye ebyabadde mu lukiiko lwa Buganda jojuzi wano katikkiro Charles Peter Mayiga abakiise bambuza balagi Kabaka gyali n'abasekerera era n'abayisaamu amaaso n'abavulunga n'atabawa ansa ya simba kuwa Kabaka gyali n'okumusisinkana kubanga akimanyi banamusisinkana Kabaka ajja kwogera ekituufu ate bo nga baagala Kabaka akisa omukono nga twali amanyi biki bigenda mu maaso bajje batuwoleze mbu twakumye bubi Kabaka akisiza omukono. Kati n'abaganda agamba situenda kukkiriza mbeera okutuuka ku Bwakabaka bwa Buganda. Ebizo ebikolebwa bakatikkiro ab'omululu nga bajjako Bwakabaka abakulu ne babajjawo ne bakisa omukono ne bateekako Bwakabaka abato batanneetuuka nga tebasobola kwesalirawo olwo bo ne basalirawo Bwakabaka bwa Buganda ne babba buli kyabugagga kya Buganda. Nti ne Paul ne Katikkiro Charles Peter Mayiga kyaliko ayagala kubba byabugagga bya Buganda ne General Kaguta Museveni ensonga lwaki baagala okuggyawo Kabaka nga tannaweza myaka 7 egy'obukulu basobole kulabanga Obwakabaka bwa Buganda busanawo. Kati nno Abaganda basituse bagamba basitudde enkundi bagamba tebagenda kukkiriza Kabaka waabwe kusanawo nga balaba tebagenda kukkiriza Bwakabaka bwabwe kugwawo nga balaba tebagenda kukkiriza Charles Peter Mayiga kukola byambyoni Kabaka nga bakanudde bukanuzi. Kati nno balayidde okufa n'obutanyagwa Bulange Mmengo Mayiga tagenda kujiddamu ne Butikkiro tagenda kujiddamu mpaka nga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi azuuliddwa wajali era n'abuulira Obuganda ekituufu kyekigenda mu maaso awo Mayiga lw'ajja okufuna ku buweerero naye nga Kabaka tannaba kufunibwa wajali tagenda kuddamu kutamba tagenda kuddamu kugenda ku mukolo gwonna era buli mukolo gy'anaagenda nti kagenda kumujjuutuka bagenda kubanga bamukolako ng'obuyinza bwe bulagira okulaba ng'ayita Kabaka wa Buganda. Ebigambo byasobye dda embeera ya Muduga lijidde dda naye kasobe tufune akatambi kano ate olabe embaga Simon Stadde. Eddakiika ezeezi bbiri asooka wonaze gyebali kuweza Buganda nkale sobola we bali kubeerako kyenjagala okwongerako oyo nakumuyita Katikkiro genda muyita muyaye wa Museveni kubeera tumanyi bwakolera oyo muyaye wa Museveni aleme kubuzaabuza abantu amanye ekituufu era nze nkumakuma bannayuganda balemere ku nsonga abaganda abanyankole gwenna gwekikwatako nga olina omukwano gwa Buganda kuba nze nange siri Muganda naye nkulidde mu Buganda kitegeeza omukwano gwa Buganda omukwano gwa Kabaka nguyina so era nange kanyimusa eddoboozi lyange nga ŋŋamba nti Mayiga twagala Kabaka ba MPs bonna bonna abaganda gwebuze lwaki ba MP bonna bonna abaganda tewali balina zi platform balina zi Twitter balina zi walabyeko MP naina ateekayo posti nti asaba Kabaka tebabuuza Kabaka aliwo taliyo ekitegeeza nti abo bonna bonna bafala tulina okubayimukiramu tubanaabire maaso tubagambye nti bayayi mubanje Kabaka tumanyi gwemukolera obanga temukolera Mayiga obanga temukolera Museveni lwaki temuyimusa ddoboozi nemubanja Kabaka tweyanzanye tulekeraawo okuwawa abasiru neyanzanye bambe kumpa omukisa guno. Hello. Yes. Hello, mwamirumbi, sebo mpulira. Mpulira nyabo. Sikuulira. Sebo bantu bampulira. Bakuulira genda maso. Amina sebo nyenda zagamba mu rukika. Ndi kubanja message yange ndenda ngweza wa Mayiga. Sebo Mayiga okweta sebo tajirangu ndakweta sebo indidinga. Sebo Mayiga tulenda Kabaka wetu Mayiga n'obuyiga bwawe otateekateeka ngu Kabaka his royal highness Muwenda Mutebi otagira ngu ni Kabaka bw'Abaganda kusha olebe iha Mayiga tulenda Kabaka wetu Mayiga otateekateeka ngu oyina hora za kutoora toyina hora arabe ivyo
nzire maitaba nyankole bakuli nzire maitaba kiasa bakuli nzire kwa inahora akoli kandi na kanku gambiri maigande na ngopuli naranda nole ijayo tukuli nzire kuli ngutiba kuikuli rogu ijirwe njima tukabatula za kuniga echo chilo kabotela za kuruka hani kande jinsine yera mateka kwa katu watule na kuitu otaji angola za kuata kabaka wito mnite azangu uobe enyana ya weyona heri tulajimanya information tujini tanaka kabaka wa Uganda tanaka kabaka wetu ngamirumbu ya webali kande kabandi bagandi kari nya Hello. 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 Wangi njama. Where is that? Mkali njama na wewe kubera kwa. Tika ni nabo sungu kumayega. Ngai yabo ya uri nabo sungu. Obungi ingatuga ni davantu ogenda kumupira. Kumupira kugula omupira. Nako uri nabo sungu kukabaka. Bati mayega bwabanga eyo ye plani jasazewo kukola. Okututira kabaka tugambe ebigambo bino mayega tolina wogenda kwekweka tukiddemu mayega obulumi bwowulira nga abantu tebajja kumupiira saba tukugamba ebigambo bino nti tolina wojja kwekweka mayega tolina wojja kudduka bizimbisa amatama babibuuza nti nno yogera ku bwakabaka ngadda mukwogera n'olulimi lwatamanyi nakumanyi tulina busungu bunene kukabaka wabula mayega tukugamba ebigambo bino okujjako ensi gidduke mwogende wala bati nojja okufulunguta nangayo kyebibeere n'ogamba mbuno kabaka akisiza omukono banaye mayega dukira wala dukira wala sigala ku kintu kyakubeera musukwizi mu bidongo n'abakazi omusajja omukulu ategeera mbunawo oli katikkiro sigala kutya kukola sukwizi na bakazi mu bidongo bati obwakabaka ojjatu wakabaka wafe kicha webali kuweleza ngwagala nnyo akumata kuumira mpini halo halo saba webali okuweleza kale munayi nawe webali kubeerako saba webali okuweleza webali n'okulwanirira kabaka wafe enyama abo bonna bonna yonna abanyampi abananda beyita abaganda naye nga bonna kabaagala okulaba kabaka waffe nga mufugwe tobafaako penno attention era naffe tubamanyi tubatunulidde naye nze neewunya nkusooka njagala okutuusa obubaka bwange eri abanna Uganda abali mu California abayaniriza oyo omwana oyo ojunju ne batandika okumuyimbira ne batandika okubaayo abaana babikola ekibalanyi gyali mu maaso ge bwe baalabanga nga batuuse e Uganda nga tebakyalaba na ku ttaka lyabwe tebatukaabiriranga era bagumanga bugumi era ne bongera okumuwagira oba abantu baba kisitegeera na kukitegeera tulimu eno mu kubanja kabaka bali eno kwaniriza omugwira eyajja mu Buganda abeegatta ne mayiga okubba ettaka ekyokubiri abo bonna bonna Mr. Mbuye ababeera ku mikutu oba ababeera ku bagundi ne bakuba amasimu ne batuuka n'okugamba nti kabaka afe banunule Uganda ekyo muli mwerinde era mweriko nze njagala okubaganda nti ne kabaka oyo ne bwemumwagaliza okufa era bangi nyo mumwagaliza okufa naye njagala obagamba temujja kufuna ddembe ate ne Uganda yennyini nammwe ajja beefukira temujja kugibaamu okwogera ebigambo ng'ebyo nti oba omuntu afe nga kabaka oyo gwe mulabanga asirise tabafaako naye ne mumwagaliza entaana nze mbabuulidde ne bamunagamba temujja kugamba nti munanula kabaka munanyumya Uganda ku musaayi gwa kabaka that is wrong that is very wrong kubanga nammwe mwennyininnyini babasenza mu Uganda bakyabaogera ekyokyo ebyo byonna byonna banaani baganda ate beeyita amannya gaffe bazaalibwa mu Buganda ne batandika okukulira mu Buganda balidde mu Buganda kyokka baagala kabaka afe singa tebabasenza will you be there wamma webali nnyo okukuweereza abantu abamubanyiriza ddala ku bwakabaka halo sebo halo sebo genda mu maaso yebali ku muganda wange sebo yogera ngaali waggulu ku watudde mu ntebe naye olinga ali mutulo yebali ku mukulu wange nkali sebo nawe yebali eddoboozi teribanja kabaka eryo eddoboozi libanja kabaka
abantu bonna bana Uganda na dala abaganda abesudiyo bwana gambo kubanja Ssaabasajja Kabaka ebakola nsobi bebuuze lwaki Museveni yakera kumacha n'aleeta Mayiga omunyarwanda munne n'amuyingiza mu Bwakabaka ekyo bakyebuuze era bebuuze lwaki Museveni afuba nnyo okulaba ng'ate mula Kabaka amuggyewo abavubuka bonna abali eyo n'abasajja abakulu abakyemuziza amagezi nenga ekituufu kye balina okukola bakimanyi ne bw'oba oli musajja mukulu ng'olina ettaka lyo ne bw'oba muvubuka ng'oguza akapolotiko Ssaabasajja Kabaka bw'avaawo togenda kukabeerako ekyo nkikubuulira y'ensonga lwaki Museveni afubye okulaba ng'ate mula Kabaka aveewo n'ateeka ne Mayiga mu lubiri e Mmengo abavubuka beerwaneko Toyanziza. Hello. Speaker Jebale Baba. Mkari sebu nawe Jebale kwa sebu. Ani boss. Sebu? Yogira kwa ni mkuru fai. Bezo kuwa Mayuge district. Mayuge yogira mluwe Mayuge tugene maso. Profizo bode tuina butono. Hello. Tusawe bale kuweleza. Mkale njabu nawe bale kuwela konyabu. Kakati nze nsokera ddala okunenya ab'emmamba abo bali ose ne babakuba. Mamba gabu nga mutuswaza mucha ne mugenda ku mupiira nga mumanyi Kabaka taliimu. Bali ose ne babakuba. N'ekirala nze nkunga abaganda ab'essaza lyange Bulemeezi. Mbakunga Mayiga kyonna kyabala. Abaganda tukwate ebitala bibiri Mayiga wabasazaawo okutta Kabaka naffe tuwagale ebyambe tekyali kuteesa tetwagala enjabi agenda tugamba nti oba kiki twagala Kabaka waffe nga mulamu ffe amutuletera mukukubirawo Bulemeezi mbakunga kyampisi busiika wa gayaza mwenna mbakowoola essaza lyafaawe bamunani kamwenna lunyolyawo mbakowoola mutye ekintu kyayabisa edda omutanda taliimu bye batugamba tebiriiyo Mayiga twagala Kabaka tulina kyogenda tugamba tekiriikyo kati mmwe abasajja mmwe mugenda mutye nga musunda empale ntino mwabe mmamba mbunno mugenda kugulawo mipiira gyabika kamumanyi omusajja mulwadde mugenda musunga bali ose ne babakuba n'obbabba gabunga nze mwanyisiza nnyo Mukama Katonda akume kanyama omuntu yenna essimu gyenteekako ya WhatsApp si yakuba direct omuntu yenna akuba direct call mama mala biseera halo sebo halo sebo halo sebo oyagala okwewuliriza era okubye essimu tebisoboka nvujewo oyisibwa nvujewo kwebaza n'omulimu gw'okola abantu tasse timba kyone essimu nze chairman popadai aye kakati ekisookera ddala tuli bakambwe nnyo ku musajja Mayiga kyakoze ku Bwakabaka bwaffe tuli bakambwe nnyo tuli banyiivu nnyo era nze nkunga abaganga bonna tiwabaatuula ekiseera kye kino kuveeyo kubanga wasooka n'otuyamba lumbuyi n'otubuulira nga Kabaka mulwadde nga bamukwese ako kenyini Kamayiga kabuuso ne kavaayo ne kajja katulima nti Kabaka alwadde alaji okiwulira kati essaawa ze tukaguza Kabaka alwafuca kuvaayo sitimenti egala nti oba Kabaka ali wano oba mutuikodingire oba yajatumepanga singa Kabaka abadde ng'ali ntende bandi bajja bakwata hisika vidiyo naga abaganda mukakanye njeno ndimukosese nye tiwali kivaayo gwamalo tumula nti Kabaka bamugambye ku airport tukabuuza Kabaka kali mukanyula maaso tukabuuza Kabaka kale gabugalubiri ku TV tuli bakambwe nnyo ate n'omuye kankubuulira akasajja ako kankubireko ekyama kyako nali njagala kukubira akasajja ako keyambisa John Namugera omumanyi w'okubiri wamwogerako ko olengera wani Mmengo kugundi wani Mmengo wali Bulange ekyo ekibanga ky'emmotoka ekyo babba ettaka eryo ekyo ekibanga kyakasajja ako Kamayiga nga kakozesa Namugera John
kati nyo kubulia kakaseja tukamanyi elaze tugeja kunga haba ganda bona tetuwa gala tubulira tetuwa gala tunyumiza tuwa gala kabaka wafei mbubi ya wibali umuli mbukula mwachasize mwuseni wibali kusevinga kabaka wafei wibali kwa gala lomba chichangula ni wibali zesima joko ni kasa gala mtuwa gamba kuhu kwa buamwechi yongo belonga baku tene mbubi wibali kushona chose wibali kulira Uganda wibali kwa gala Uganda chitale cha muzei watu wabina tuzika na ye wibali kwa gala Uganda wibali kurabisa mayega mayega ni mtunuri ya mbubi mayega kwa atu obu moto kafabazi ndiyo kutakali ya kabaka ya teka yomu tukabulinga wa city council omutu wabari kutaka ngabaja antibabu ganda land boy ngabari olevi intu kyo mayega tufuki jechizibu mbu ganda fetuari tugenda mbili emengu katulinga abagenze wafi kuhanga museve nyochima itatu agala katinga abagande bagenda mbili emengu baya bila daranga batu usewaka akakasaja katu goba mbili tuwa ikulabila imu tukaze paka akasaja okuwe kaja obuganda wacha akalana akasaja okuwe waja katu nula kati kapi kape tafari kabaka natu koka goba mumasire kasubi kabaka wadomu labi nakuzunga agenda na abuza au kumwala atu ya jawatia kagala muta wala wachibako lasima kukiru katuli kumisidi bamu fudo mkopi ngatei kabaka dako nyebwe fula buwe tademotebe karinono mutolo batambla baimila mbuje Rwanda tugenda ku Rwanda tuluwiri ngo kufa ku waka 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 wavauti tuliwo kabaka vya fe kabaka representing a fe eti tufula abamanyi mbuganda kubanga tuina kabaka wa fe kagala kagamenti kakuza sema ko kilo kabebi tuli nasema ko kilo agendo tukanga tuwali chigonga simu yona yika ngaba tugoba bagala tusufula nga balwedi indians ebago ba mu America akasajja kazibu nyuka mayega kweba zo musajja mulika banya kisinga tuina basajja basatu ba mulika ngatuina basajja mbuganda ba mulika katonda katonda nji kumi abasajja abo naye kombi tuyanza kandi kabala batese. Hello. Hello. Yes. Hello. Genda maso nyabo. Hello. Genda maso nyabo. Wewe bale tuweleza professor. Nkale nyabo nawe bale kubera. Kale sebo ngatula byenne tabaka wa kutubu lako. Kivinye munange. Nange njagala ku gamba ko bwenti kale program njiyingidde munga ebadde tandisegenda maso nga mulinze nine ekirowoozo nti buli muntu yali yeetaze okubanja kabaka n'aba wansi ne buli muntu yenna katugambe naye ekizibu nze kyendaba nga bw'owulira n'abantu abali ku ground information y'abantu tebagirina kyekintu ekikulu ennyo disinga tu abawulira information zizi nonga tulina ko kyetumanyi tufuba okutegeeza abantu bape wansi kubamanyisa kiki ekiriwo kyali tuyambye fenna ne tubanga tuli ku pesi yemu nti owa wansi ategeera ensonga fenna ne tukwasiza wamu kubanga lwaki njogera ekyo mbadde mpulirako Olivia Katende olumu yagamba nti abantu tebalina tebamanyi ekigenda mu ggwanga naye tenga Olivia Katende ali ku ground ngenda kugamba ekigambo kimu buli muntu akola omulimu gw'okutambuza niwo informinga abantu kumi bamala tojja kutegeeza nsi yonna it is very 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 impossible tekisobola kutegeeza bana Uganda bona tegeeza w'osobola okutegeeza simple as that. Yes, ngamba nti tutegeeza abantu ekintu kibune fenna tutambulire wa kale nyabo tuyanzalize kale. Hello. Hello. Sebo. Sebo. Kenda maso sebo waliko. Jibara uwereza. Nkale sebo nawe jibara kuberako. Chamba densa banjogere mu nyankore. Genda maso to walibuzibu. Meno abaganda turini mwenshasha okura kwa kabaka witu. Kwa ya bar kabaka wa Uganda na bar kabaka witu. Tukwaza kukura kwete jereza tuwa isangu mwuru kampara ntukwa atagana na bantubayo batu achira batu kundaje kurunji tuwa kwa atagana nabu tuwa suhiru mturu nabu kuhunka echensonga ya kabaka okusangu na aburumu uru Uganda akaburumu uru Uganda haza tukastama tukawunama kitwe abaganda na mnonga abaganda rikati tandikane ni itwe deni tuwa bandi tuize turukwe yunga uduruku maririza turoki tegera mission tureba mayiga ntumulebi ya kuzana bantu kuka bantu wa lini watumanyiri chiringa mayiga ntukuoni mayiga na kwete mirundenga hii wapura
nyikugambira roza kuri akara akosie bwen master kandi kirawo abari master gamba ndezi yo ikintu kinyita kandi sana wabare no kare hello wanji nyama chanyi sokoli za teacher mkali nyama nawe bale kubera ko kare sala manya range sigenda gogera na yemba densaba njogere mu Rufalansa genda maso twagambe nimi zonna ala amwa se appel je fais un appel tout avant de l'écho koka tamayiga libar not aka mwenda mutevi on s'en fout mayiga il faut amener notre loi t'es pas ougandaise t'es pas ougandais et puis t'étais en train de bousillager toutes les Ouganda, tout le monde, toutes les francophonies, tous les pays qui parlent français. Il faut se réveiller. On est en douille. Notre loi a été kidnappée et puis envoyée dans les pays où on l'a amené. Donc je demande Maïga, Museveni et Morozi, on veut la 12e son pays. Oh, tout le monde qui voit Maïga n'importe comment, cette putain de fou. Il faut qu'elle t'amène notre loi. On s'en fout. On n'arrive pas à dormir. Moi, je suis en Ouganda. Et puis je demande le retour de mon loi. C'est vous qui vous volez toutes les Ouganda. Nous, on est, Ougandais. Ici, chez nous, pour toute quelle journée vous allez au pays. Oui. Notre pays, avec notre loi. Nous, on est Baganda. On sait où on vient. On sait où notre pays pense. C'est l'appel de tous les pays francophonies, de tous les Congolais, tous les pays qui parlent français. Notre loi était kidnappée et puis amenée dans n'importe quel pays. Quand on demande Maïga, Maïga, écoute-moi bien, écoute-moi bien. C'est assez. Je me souviens les guillotines pays, il y avait les lois, France, tout ça. On amène les guillotines chez toi. On va te taper sur cette petite tête. Hello. Hello. Wanji Nyam. Grand Nyam. Nyam, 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 message yange njagala gende eri abantu ba diaspora mu kubanja Kabaka nti abantu ba diaspora tusuubira okuba nti mu bantu abandibadde abazuukufu kubanga ekiseera ekisinga bwe tutambula ne tuva ewaka tufuna exposure ne tuba nga tusobola okufuna information okusinga abantu ewaka nti ebintu bino twandibadde tubeera nnyo okusinga abantu abali ewaka nti tubeera ku social media okwo ne tuwuliriza information ne tulaba amawulire aga NTV BBS etutegera kye kigenda mu maaso naye olwaleero omuntu wa diaspora bw'obanga okyakkiririza mu mayega nga Kabaka agenda n'avaayo n'agamba nti tetulina buyinza mayega n'avaayo n'agamba nti gavumenti ya Museveni togikompeyarenga ku gavumenti ya Amini n'Obote mwaba diaspora ababeera nga mufuna information ne musigala nga mukyakkiririza mu mayega then mbewuunye era mundisappointinga nnyo neŋŋamba mwabaki mwandibadde mwazuukukadda kubanga mwe mulina exposure mwe mufollowing ebintu bino 24/7 kubanga tumanye emirimu gyaffe mu diaspora tulina access tubeera n'obudde nga tuli ku mirimu at the same time nga bwe tugoberera kiki ekigenda mu maaso mu Uganda naye olwaleyogera n'omuntu wa diaspora ng'akulaga nti etamanyi kigenda mu maaso era ye ng'amanyi nti Mayiga byayogera ebyo abantu ba diaspora mundisappointinze nnyo naye kati nkuba omulanga eri abo abaazuukuka abamanyi ensonga zino abagenda kiki abategera kye kigenda mu maaso mba waggulu nga mbakubiriza ku mulamwa gw'okubanja Kabaka twalina demonstration I think 2 weeks back e Waterloo Square ne tugamba tetugenda kuzikiza tugenda kubanja Kabaka mpaka nga tumufunye ne Sunday eno ejja eno gye tulimu ng'evuddeko naye Sunday ejja I think it's going to be 12 tugenda kwera ne demo ng'omulamwa gwe gumu kati abaali tebanne bakuzukuka mbadde mbasaba muzukuka batutudde nga tubanja Kabaka abamu nga mulowooza batuli bagubaddalu obanga mulowooza tetutegeera naye olwaleero osuubira waliwo abazuukuse kati mbadde mbasaba mutwegatteko mujje tubanje Kabaka Kabaka afe tali bulungi tetumanyi oba mulamu tetumanyi oba baamutadda
nyinga yavayo nayo gera nagamba te tulina buyinza abavubuka te mubongo tamuzuku ke so kano simbe wakati sawa zino wali wabali Boston esaa zino mbali mu function ya kusima Buganda fa ni foundation abale kamo tubalinze tubalinze baba no baba ne sawa zino babo mbalina ze footage wa ngono mufi baba balinze bali mu moro kati balinze junju bali ku chokke kizibu kibata mayi babo sawa zino. Because omkolo gwemba de manya I think kugenda maybe ndo zabaine mi college enja olo ne waliwo gwemanyi kugenda kubera yawo towards the end of May naguno gwenyu bali Boston sawa zino bali nze junju aje so kulyo ogo flyer maybe ngaba back put this is na flyer ali eraga towards the end of May na kugenda kubera ko era aba wagulunga baweleza message mu abantu abali mwe byintu smadya ani babi sebache smaka kabaka foundation tugenda kujja mutubulire kabaka wa faliru dawa there is no way mwinzo kwanga mugenda mu maso nga bukole ebikolo Simba ona akati yao wetuogerele sawa zino abajiri nyaba ino kusereka amasiro maiga ya bagoba nga tabasa sudena sende zawe miezi hibili baba anje miezi hibili ya bagoba chitegeza amasiro kagenda kuingira mwako kuminena katichi yako ze ya sindi ya genze kuse mwai ne esu wa mwa sende ne basi ikono junju bagende basoloze sede mukabaka foundation lezo sede maigaza asoloza galo kozi so kumaliza masiro katiba na abaganda bali mu America simanyi Canada bibasi ndi semu junju soloza sede za Buganda foundation ndia ila babu za mwaso nda marwari la vili agatambula watikuru wa denene nati nemu ili mboganda baso nako ne computers ni musu nane computers sede za alagawa mwaso nda sede za mazi boholo sede za mazi ruda mbaso nisa sente ndala no wana bata ambu zengale butugenze mukabaka foundation ni sente za museve ni gumuongela kwa kubama higa sede za masuri ya ziria kati ya sindi sejunju mba teko Buganda foundation otandi koti yoko la functioning nga nini yoga muongela kwa taliwa muli basezi Mwina sezi. Mwina sezi. Kumwe abageda ku birthday sezo. Bameka yuzo kuselebrating ilo mwana we birthday. Ngo mwana taliwo. Luachite muzuku. Kaluachite mtufu magenya titulina magesi tetutegera. You people wake up. Mwabade ya skora bacha asumumbi zanga mwena kumikolejo. Mwa mtufu magenya. Nibaganti wa mtufu agende bula ya siri wala. Muzuku ke mwumuwe mkwe kubiyemi zimu enjitali janikadia mwe. Mbagambia mwamu ina exposure ya information inti mwamu uli ya nama uli ngavantu wa Uganda tibanda baga uli ya ni mwamu uli mwakula decisions ntufu kukule chufu ya mwino kukula ni musikalanga mwakule vintu ya chisiru kwa ngavaga kwa ngavaga ukulie mene umanyia bantu wa dasi kwa ngavaga mele ya mfumbe ngana ingeji batajiri ya kuyunaku katibezi na kuli na wali mele ngavazunga bau uwe ngana bivagezo ukulie mele mwa matoke azifu ya maiza gebu ya na hii maugulunga mbagamba sande tu ino kweka la kasa buli awili nanti ya agala kabakawe muveyo mtuwe gateko mtelo baga matibu wangole meledo kujokwe kanakasta kabaka nageza na kiso mkono togezanga no jamu ino mpublic ingu ukaba usiga nange uomu nyumba ni weziri wangireyo kurangu bubule meledo mwaga katinti omwangere yoro inzo mulu wangirira deni lewali wabanga kisizo mkono God forbid totukani ilangu usiga nangamu nyumba yo wama tuino kwe kanakasta yali mu Boston abali New York abali New Jersey abali Washington DC it's 2012 that is it's going to be next Sunday muje mtwegateko tunafe tujimusedde bozi ya fitu banje kabaka uyu bayigata kyali katikiro saga na mtu amwita katikiro bayiga bayiga kale dia we bale nyoba hello sebo mkuwa Fred jeba ikosema mkale sebra jeba ikosema kakati nze ndaje nilaba na Uganda na Abaganda bonna banange musituke kino tikiki aliko Baganda bokka tikiki bana Uganda bonna kubanga saba sajja Kabaka asembeza buli muntu oboli munyoro oboli munyarwanda oboli mutoro oboli musobote okubanga oyina ettaka mu Buganda talina gwe yali agobye kutaka bana abasajja abali mukutta saba sajja Kabaka sina bana Uganda abona bamayiga banyarwanda mukama wabo Museveni abakulira mu Nyarwanda bebagala okujja obwakabaka bonabona okwetola Uganda babujjewo bajjawo obwomwankoli ne bajjawo obweno bwensuluugu bali ku bwa Buganda obwebusoga babutwala baddira ono kabaka obwebusoga ne bamuwa omukazi mu Nyarwanda bobalowooza bakyalinawo kyebalinawo tebalina kyebalinawo nkubira omulanga bannayuganda mwenna Museveni ekintu kyatayagala tayagala kuwulira bwakabaka mu Uganda era newomulowooza nti weebuli kikuumaaza nyente eri emabega weetuto bwowulira esolowooza ekumamu mayiga ebyafaayo birabireko
teri muntu yayazanyide ku bwakabaka na surviving amayiga nkubuyi byafayo wegeri joryo munyarwanda rayika tumanyi byafayo bya Uganda oba bya Buganda tubimanyi ebyogendo yamba lobo pale no utambula bantu enango okuno kidolinange enswa egendo okubuka kechi ebiwawati Museveni akutuma okutta kabaka ngakuwa buli kimutte kabaka Museveni alingo omuntu bwono ozimba kalina omuntu osolo zimba kalina nekulemerera mishoni yamwe okutta kabaka muli mukuzimba kalina naye balemerera kalina yali emeredde omuntu ebeerawo nemeramu omuddu Museveni ojja kutta kabaka nina ogenda kufa tayimu ogenda tuukaofe ate nze ekinneewuunyisa nti Museveni mu bantu bonna b'okulembera okaddiye negwa abasinga okutegeera kakitegeera tewali agenda kuba na magezi abeera oyo mutabani wo kiddemu kyoyogedde ekyo Museveni mu bantu bonna b'okulembera okaddiye naye temuli akusinga kuba na magezi gw'ategeerategeeramu kabeera oyo mutabani wo tategeera kati neewuunya okuba nga omusajja alowa missoni y'okutta kabaka naye nga waazikirira bw'ati mugenda kuba muzimbye kalina egenda sigalawo tegenda kweyongerayo obwakabaka bugenda kusigalawo ebbanga lyonna bugenda sigalawo n'oboti yabugjawo ne bwamala ne bukomawo ate bwakomawo mu maanyi g'abantu mu maanyi g'abaganda mu maanyi g'abannayuganda tebwakomawona kwegayirira tetwegayiriranga kukuza bwakabaka tetukubangako ku mavi kuza bwakabaka tetukubangako ku mavi tetuza bwakabaka bwakomawo mu maanyi g'abo oba pressure yaliwo owulira muganda wange mpulira sefundikira sefu obwakabaka bwakomawo mu maanyi g'abo era bujja kudda n'omulamu gyewoyo kabaka ne mumuggyawo kabaka waffe ne mumuggyawo obwakabaka bujja kuddawo tuyanzanyekyakuwuya mayiga mwena abaganda abali eyo mumanyi ebizimbe by'amayiga mumanyi bizinesi z'amayiga mumanyi buli kimu kyonna eky'amayiga ekyo kitono nnyo mayiga waabaaba n'amagye bizinesi ze tezirina magye muzitandikeko enkya nga bwakacya ku makya muzitandikeko bibyo ebyange sebo gwe nkwata nga toyogera layini nnene nnyo nga nkuta halo ticha we alikuweereza nkale sebo nawe balikubeerako onayoga mtanga ntudda ne gulamaka kante bitaano sebo ensonga yakubanja ssaabataka sebo abakulu b'ebika byonna ebikola obuganda ebika 54 we mba ndi mutuufu picha emba siri mutuufu onompabula bajjajjaffe mwenna akola ebika ebya buganda mwenna gyemuli wamu n'abaamasaza mwenna gyemuli kano ke kaseera okuvaayo okuyimirira wamu ne ssaabataka okuvaayo tuyimirira wamu mutukulembere mutubuulire ekiddako ku lwa ssaabataka kubaffe omulimu gwaffe tugukoze naye muveeyo tulwanirire ssaabataka olwaleero embeera gy'alimu tewali agimanyi omusajja ali mu kutulimbalimba atuyita b'eggulama tutula ku bufoomu ne tuwoggana olwaleero mu basajja be bamasaza muli kuki abakola ebika byaffe bya buganda ab'obusobya abawaggulu muli kuki muveeyo tulwanirire ssaabataka era nga nsaba namwe mwenna abateeseteese emipiira abakulu b'ebika mwenna abadde bagenda okusamba emipiira lwaki temugiggalawo mugisambiraani oba nga kabaka ku mazaalibwa ge teyalabika nekugulawo omwaka n'atalabika mu lwaliro ddala mulowooza ki abasamba emipiira egyo emipiira tegisobola kuyimirira paka nga tumaze okulwaluta olwa ssaabataka n'amala okuzuuka emipiira tegisobola kuddamu negiddamu negitambula musooke muyimirize pulojekiti zonna ezigenda mumaaso kaziteeke tuzimuzimbe noke tulwanire ssaabataka aveeyo nga mulamu weebale nnyo ticha halo bw'okuba essimu ne nkukwata nga toyogera nkugjako automatikale kubanga abantu bangi abali ku layini genda mu maaso yes weebale nnyo okutuweereza
za mkulu ulumbu ye zesizi dewa na musikandilevi ya amanya ze chitunzi zikubo mglanga guangela chino chine chie nyamiza kusobola kubeye ranga tuba anji omutanda sabataka genu mbulaya abantu bali muku kola bikujiko over events zikuata gana na Buganda wano jojuzi tuwabade nemichi nemichi ndi jasa Bafidirwani yagenda waluwa nemikulu emirala ejikuata gana na Buganda kusobola tutu kubeye na emikulu ejikuata gana na Buganda nga omutanda tumunonya basego temutuwebula temutuleta mize mwena abalina amasaza ga Buganda mu diaspora tubasaba mwefuge katunonye sabataka bumbanga temusobola kuba mulanga kuleta sabataka muteke engalabiza wansi nga wagulunga ngamba ntibanangi kukwatire wamu fena abali mu diaspora abewusa abati sindikira bo message mugundi mu WhatsApp zaffe ntino alina batabani be alina family fe Buganda fe bana ba lero era tujja kukola chiri kubanja saba sajja paka internet bwene blowinga kale tuyanza jesu thanks Hello. Sebo gwali ko. Kesho akuita muri. Hello. Sebo gwali ko muganda wangu. Atoli ku music muganda wangu. Hello. Hello. Sebo. Kimi kwali okusoka kansoke nkwebaze okubera mu. Zende bonde otebaza genda maso kubanja kabakanze to nebaza. Genda maso. Bana Uganda mwe naba uliza njagala njagala okubagamba nti mugende mu maaso nga mubanja Ssaabasajja Kabaka era nga tubanja enebere nga twiga tubanja abantu ababuzibwawo mu bumenyi bw'amateeka nga latest victim ye basaba Faustin ne Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka muwambe kano nikwenda kabisa mu nsoga nga nkoba abasoga mwena nkwenda mutegeere nti obwakabaka bwana buli muwambe ewe seba kulaga nti abanyalwanda bewaana nti baatuwasaamu ekyo kitegeeza ki tegeeza nti Kabaka waife eno wekusoga ye naali compromised so ono Ssaabasajja Kabaka w'Obuganda nga azirawo obwa kingdom bwonabona bujja kuba week so abannayuganda mwenamwe naye muli mubaane Ssaabasajja Kabaka era mubaane n'abantu ababuzibwawo tino ebenga tuyiga otulaba Museveni kano kankayiseyo mu Luswahili napiga nduru kwa watu Afrika Mashariki. Mfalme wa Buganda Kingdom amewekwa panyala na Museveni na namba mbili yake Charles Peter Katikkiro Mayiga. Tunapiga nduru watu wa Afrika Mashariki musikilize musikilize haya habari ya hatari. Ndipo yuko maa wakati. Kali sawa. Hello. Sebo. Making a sure and you are kuba or in a network. Making a sure and you. Hello. Hello, teacher. Wanginyo. Teacher nze nkunga bana Uganda bonna na baganda na dalabe wa febule mezi ruwero. Yes, sir, watu yimuke tumanje omutanda. Awatali Ssaabasajja Kabaka ekyamazima tusaanawo ogwo kati gwe mutima gwa Uganda gwe tukyasigazza wamu ne pulezidenti waffe Kyagulanyi. Tuyimukiremu tubanje omutanda. Kino ekintu kyaliwo kodda Abaganda lwe baasituka ne babaako Katikkiro gwe bajjawo olw'ekikola kye yakola nga n'atabannyonnyola newankubadde nga kyali kirungi naye neyeefuula okuba nti nakyemalira. Naffe tukisobola essaawa zino ne tufuumuula Mayiga Mmengo tukisobola ebyo byeyambaza obugalubindi obwo alimu okutya n'enjogera y'ennaku zino eraga nti waliwo ekintu kyakola ate nga kakitwamugwamu tusobola okumufuumuula Mmengo essaawa eno takyalina kyatugamba naye kati yavuddeyo atubuukire kuba kati naye avuma
tamanyi taate eno kati gyavuma tuli balala tugenda kumufuumuula mmengo kubanga Mayiga bwagamba nti Ssaabasajja Kabaka mulwadde mulwadde kyekyo kyatayogera na kati alaje yakyamuluma ye weyo gyamusindika etali bannayuganda abatasobola kulaba Kabaka waabwe Mayiga tukoyo tusiruwalirako twagala Kabaka waffe ekirala olina bupeji ku midiya kuno bupeji obwo sibutegeera bupeji buli buna buba bwakapositinga posti muddakiika emu nga buliko sheya 50 bupeji obwo nzikiriza tikyambusome wadde tebulina makulu kuliko erinnya omu bamuyita Hamidu Semanda kuliko omulala bamuyita Kamoga Edgar kuliko omulala yeyita Sheira Nakandi gwe tolina wanjovu musiru gwe bamumanya gaffe kuliko omulala yeyita Sterina Nakimbugwe bapositinga posti ezivuma President Kyagulanyi baliko ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka bawaana Mayiga bajja tubuulira kiki ani gwe bakolera bwe babanga bagamba nti bakolera ebyeboogera bya mmengo kuba bakola posti ezivuma ne bakola posti nga balaga nti Kabaka mulamu nnyo fe babanja Kabaka fe basiru bavuma gwe ticha okwekutula naye peji ezo nkubiriza bakomuledi muzirumbe mpulira njogeza busungu n'okukankana kale mukama kkume nyama ticha abakomuledi mulumba bupeji obwo tubusagule webuuza omwana aba yakapositinga posti muddakiikemu ng'eriko sheya 40 teriiko like teriiko komenti baani abali emabega wa sharing ezo Mayiga obwo bupeji bwo lekera okuvuma President Kyagulanyi wagambye kati ogenda tulumba eno mu byobufuzi mukwano jangu jangu ajja kukiwulira eno tuli mu revolution ya kwenula tukoye mutunza amataka g'abantu mutulugunyiza abantu Mayiga tukoye senta abantu basonze nyingi balina obulumi kiki kyolaga kale fundi kira mama tuve wano abuze ngotugamba nti Kabaka ali kulaba balwadde simanyi basawo be kiki kyabamujjanjaba ekyo kyotayogera era jjanjabirwa ludda wa gwe n'olaga nti eno otegeka ebikujjuko bigende mu maaso muli nnya lyani gwe Kabaka waffe Mayiga togenda kusobola era tolisobola tolibeera Kabaka ne bwonookanga bano baakuulibwa obatuleetere tugenda kuba kuba mwenna tetwagala kamanyiro tuli baana ba Buganda tuli Baganda kale tuyanza nina kale ticha halo halo ticha wanji nyamu na kura msia ticha na kuri chereza wana nyichereza ticha ngambu muri nyankore jenda mmasa abanya Uganda mwena na atero kurika kuno yomu Scandinavia na yine chinte china nyezele tuwe na tuwanze tuwe huzu okika tuwa tanu kukuzunga kwa ikika kutuwa uborwa omukunga njita fari tukabaturi ya wambu kutuwa ikika haburwire wata titwe tuwa shindu kaba agrama abarukuri ya kansoro mwoche ebyo byo nabya ikika kujira ngu tuinobu sasi tuinobu eta ngu echeta wachito no kwenda kumanyo Kabaka rika Mayiga no kuri no murangira nanka Queen Elizabeth teacher kiyashira kuwara extent yokikafa bakatwara bana mahurire baje nda batore kirwaro kwine hiyabira bayika na kugira ngo aba ngereza bona bamanya obubire bukuruma kwinwa ito witu Mayiga kuchenga kwa wuko ikweye tangororoya mazima toine muna jezi na ngago kusa gechi agechi nyanti nda kujiroti yesa bantu wa yomba baronda Kabaka kanto wa romu nyama kure wa Uganda kaba kateze vefusani ovine mazima kuchenga kwa we kuchenga kwa wuko yomotu we hurrako okajendo kareta okateka Kabaka ahalaivu abantu baka manyangu Kabaka witu aliyo mazima kigo ikaku kunyomora kugira ngo twena turya abasiru waba n'otoronda musente mtu baturya abantu kwa kugira twereke katitwe oriyo no tuzoronga kutusiaha kugira ngo tutwine amagezi
omu Uganda kine muntu wana rache njire okuya huyo na grupi yao. For God's sake, iwe kujira ngoroya, mazuma na mateka tokumanyo kuga kubasa kwatuga. Ukabasa kurebo busasu baba na Uganda uvi na muntu wabo. Ahago kubiwa tina chiru kwetanga. Kwa nkako raba mpeche la vuchaka waka witu, waika nukutangu kuturengeza, nguma kweta katata wabo. Rire na ahangoa tuisya maiga. Ewo utwari utwaya chize enu kone vili. Oryo notu nyampo, oryo notu sindi, sebi nyampo. Rire. Ticha mazmanyi nukusasa. Omuntu tukamua chize enu kone vili. Aryo hata titire chugunu, aryo natu sindi, sebi nyampo. Omuika, timu za kuchiteko murugana. Maiga jeza hojera majezi oru nakuru jendo rjevi toche hojera majezi okwate aba media aba kwa kamera manome na mwenye makurome obotu aradili rubo wa safa wawe ujende muzemu abuko nubia kwa kawaka yomu mberambi obumu kasenje kabi na mbasa kumuteka teka na mumuteka hanta imukure wa mutakuza kubaswaza HT ni sachayi nombantu ve mumuteka kora ivaba atugandu atu duenda kumureva na nafesie na nanira karie mazima maiga ni mkura hira awa nyankore noreva mwitwe tucheche chire konga tuine nsonga yitu tuine chisa akasaso kitu konga maiga ebintu ebyono kuwatambika kutujeronga kutuisya aha kugira ngo ite turyitaka iwo oryaka akazungurize otutabwiroti konko bwire nubiza kugira ngo iwa pakti na wrong corner nyonye enda kukugandira ninye RSC center mu obwire nubiza kushika mwiza kugabana impera yawe mukama bakunda abanyankore mwimuke tuyanzuza nyonyabu turwanire hamwe kari nyabu mukama barinde mwena kari halo mwiga ni mkora shira halo halo sebo sebo halo Jeba aliko mganda wangi. Nkali sebo nawe jeba aliko sebo. Kali sebo. Kwewa alitu weleza. Kali sebo. Kangambe maiga ekigambo china achimanye. Alaika yaje Buganda ngobonga wiye mwamazi. Maiga omuganda omutufu agamba. Abangi webasonga. Wechabikira. Maega wetu sonze kabaka wali wetu twagala viwa wetu twagala kulaba kabaka we nebona akola meeting nebona avuma abegula mane bona atuvuma maega omuganda wa abanji we basonga ekiwundu wekyabikira obwe baka bwange maega Uganda ntini ensi yonna ntono ngo oyina omusango gw'oziza naye maega okoze bubi Buganda. Hello Fred sebo hello gwali kugenda maaso omukulu lumbu yenkulamusizaako Buganda wange webala okuweereza Obuganda kale sebo ono Kasule Jonathan ona Bulemeezi omulya Nnaka nesiime nnyo leero okubanga mpiseemu olw'ennaku ennyingi njagala ntandikire ku nsonga eri nti Obuganda bulabika baatuloga bulozi ku luno tuli bakakkamu nnyo Abaganda tukakkanye nnyo nnyo olw'ensonga nti akasajja kano n'olwaleero kalina gye kabadde naye nga tewali wadde abantu abakanyigako ku nsonga ey'okubuuza Kabaka nti aliwa gw'ojja ozunge gye tuli naye ate nga totulaga wa Kabaka gy'ali kukibulira muganda wange naye nga kati nkuba omulanga eri Abaganda bonna naddala abataka bajjaffe bakitaffe bonna abawulira embeera eno
mutandika okubuuza Mayiga. Kwe mulabira ddala nkati Mayiga takyalina kitiibwa mu nsi Buganda, mu nsi Uganda. Era kyeraze lwatu jjo wano nga babuuza omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu. Oyogera ki ku kya Ssaabasajja Kabaka? Naye yabazeemu kimu nti nja kukozesa eddoboozi lya presenter wa CBS nti mubuuze Mayiga. Yadde okugamba nti mubuuze Katikkiro, naye mubuuze Mayiga. Kiba kitegeeza omusajja tuyinamu kuba ndobo ku mpaka aveewo. Okiwulidde muganda wange Fred? Hello, genda maaso nsekuwulira. Era ninyongera okubanga nkuutira bannabulemezi bannange, mwegendereze kye bayita abasajja abawola ssente. Waliwo ekibiina ekiri mu Luweero awo ekyaba Black, ekyo kya mukyala wa Museveni kyavuwaza Abaganda abali eLuweero e Bulemezi, batutte ebintu by'abasajja, naye ng'abasajja tebayingira mu bibiina ebyo, naye bakazi baabwe baateekayo ebintu byabwe, ne batamanya nti kye bataddeyo kigenda kufundikira bawambye ebintu byaba baabaabwe. Nze kennyini kamwa kwogera nti wako obujulizi ettaka lya kitange Bulemeezi awo lyayingirako omusajja Omunyarwanda, era ensonga y'emu eyibwekyo. Naye tujja kulwana paka po musajja asembayo, musajja Muganda. Era nkoowoola buli Muganda yenna ali ku mukutu kuno mujje mulabe nga tutaasa ensi yaffe buli omu waali. Webale nnyo Fred, webale. Hello. Hello, jebaleko sebo, jebaleko. Kale sebo nawe jebaleko. Kale, ekikulu abantu kye balina okutegeera, Museveni a preparinga mutabani we nti bonna ababadde abamaanyi mu Buganda babenga bafudde. Kyovula wayagenze e Busoga lwakuba nti ono omwana akyali muto w'e Busoga musiru tannabitegeera, n'omukazi gwe baamutega mutege. Kati baagala nti Kabaka bw'afa Ssemakookiro w'anaatuukira myaka gya Kabaka, ebintu byonna baba baabikyankalanya dda, empapula zonna nga baazisayininga nga zaggwawo, ng'ayambala gandula n'atuulaawo, naye ng'Obwakabaka tebukyalina yadde akataka yadde akantu. Ebyo bye byange, bwe munaabitegeera mujja kubimanya. Bapulipeyalinga ono omwana omuto anaagenda okutuula ku Nnamulondo nga bamukozesa bye baagala, nga byonna byonna ebya Buganda byaggwawo, ng'ayambala bwambasi magandula na kutuula ku ntebe nga tewali kiriwo. Tweyanza nyosebo. Halo. Kale sebo nawe jye baliko sebo. Webaza okubeera nga okuweereza mpeereza yonna yonna. Sebo. Saba katwemu obulungi. Ekisookera ddala kuno kusaba kwange, nga nsaba Allah ekitonde kye bayita Mayiga kireme kuddamu kufuna ku mbeera ya ssanyu mwaliiro gw'ensi eno. Kubanga waliwo abantu abalowooza nti no bategeera, naye ng'ate ntegeera ya munguuba. So Mayiga ebintu byonna byakoze n'okutuuka w'atuuse tewali kirala nze kye musabira okugyako ekyo. Ekyokubiri, waliwo abantu be wali oyagala okukuba emmenga awo ne wabeerawo abakukanga. Nze ndowooza nti essaawa okubeera nti omuntu ne wabeera ng'ali kuloza atya ne Ssaabasajja Kabaka ng'alina ebikolobero byeyatuukako oba byeyakontributingako abeere nga ayasanguzibwa. Kwe kuteesa kwange, neyanziza ssebo. Amiina, Mukama akukuume. Halo. Era ticha webali kuweereza. Nkale sebo nawe webali kubeerako. Kakati enteesa yange mbadde nina kyensaba. Omanyi eno kati waliyo abazeeyi abawuliriza nnyo radio nga tebalina smartphones, naye ng'ate waliwo abantu abasobola okuba esimu ku radio ezo ne ziyitamu. Kati nga kyensaba omulamwa gwonna radio gwereeta, nsaba kale ne mufudde tufunamu amasimu nga asatu nga gabanja Ssaabasajja Kabaka, kuba otuuka ku muntu atalina simu nnene n'omugamba Ssaabasajja baamuwamba n'agamba ogambye otya? Ng'ekyo tetukiwulirangako, naye buli waabeera ka radio ke information eyo nawulira abantu nga basatu nga bakuba nga boogera ku nsonga ya Kabaka. Awo naye afunamu ekintu ky'okwebuuza. So kye nsaba bannayuganda bannange abasobola okukuba amasimu ku leediyo, gye emiramwa gye baleeta
tejina mulamwa na yewo bo kubye simu akube simu nga abanja saba sajja Kabaka kubanga katinga obaga nti omuganda salambwa salambwa yakafuwe mirundi ebide lifuwe mirundi esatu deno gwokusatu libali ruma tubuzayo mulundi ogu baidha eva naye tuzukuke na yewe bale kuweleza ticha kaso. Hello ticha eva le kuweleza mkali sabu na eva le kuweleza sewe kakati na message nji weleza maiga na wakari nja keko na maiga mtu ga tulibatamivu tulibakulumbe chetuwa chigumira na nja galo kutegeza chini chigambo ila chituwale chivuli disable unji nyo fe obutamivu kukulume tu avunde mkubanja Kabaka wano kusisho media yaduga katukitandike no genda kusozi mubioto okwevu za daladala bajaja fe chichite bagamba kukubula kwa Kabaka wila tutambula munsozi tutambula mubioto elu gendo tuka yu bakutuuza Kabaka nafene ansa ya fetu gamba anti nafene tubuza maiga tugenda kukumire vyo toka sajia gwe tugenda kukumire vyo to gwe ogenda biwe maiga tugenda kukumire vyo to paka kuhuli la bubi amafumu tuwaga buzeta wegali gaga kujana weweza uosura atisi unatutu onosa ange mpita ambi atujita deo mbubi nenga tuwagara Kabaka tuwagara saba sajja Kabaka hivya aliso sebo kwa msiza ticho aliso kwa msiza wa nasiba nangi kwa msiza ticho aliso na ye ban baganda banange banna Uganda banani atuloga akasajja ne katujja ne katujja nyina kaingirie ne ka ne babuzawo sawa sajja Kabaka kugende akagende nsubira nga tuchatu de abaganda ni atuloga banna yo nakungulu nakubwenja akasajja akagenda tuza bana abasajja bakoge kaate kako twali baje fina tukwele mengo tuyino bujuliza akasajja sikaganda akasajja kwaveri bwande ne Uganda kwekweke Tanzania kyojojo nakubukide waffe nini tusigalanga kati atege kebintu bya ebintu nga mulinyi lya saba sajja Kabaka ni tusigalanga tuchatu nude tutude kutuzi bwe tulinga ba muze tulinga ba tulinga ba chigala bane akasajja kanga tukoze ke jogo akasajja kakuma okaka mugono mumaze kwa saba sajja Kabaka kali tawe gozi musimanyambu bagenda kugala kula kwa saba sajja Kabaka byoto byo nayo ba mu bife byenjagulo nga mwachi abaganda bashite tuzibuka maso mazimata baika yali batenge sawa wenu nga ina wasolo kuzungira mbuganda baika yali batenge sawa nga ina waino wainzo kuzungira mbuganda mbaganda banaye abaganda tusipuke abasajja omulimu gokusanya obuganda bagutambuza bagutambuza mpola mpola kwa tutasuka banaye abana bafina abazuku tuli bagamba ki akasajja kaje akamanyira ka bridge kane kachimwe kabutuku ne kabukuba akamanyira akamanyira ni joge ya bridge kama maso gafe ne tusigalanga tutude kale fundi kila mganda wangu bane ya baganda unakuwencha mbako wala fina tugwele kubidye mengo nga kasaja kamlodo kai nkuu kamnama wakandama wanga nga katude nabasitikezi bako tulumbe mengo tuwagala saba sajia Kabaka tuwagala Kabaka wafe abaganda tuwe mtulu kubongo sejimala niya hala hello sebo halo sebo genda maso gwaliko oeste wa ready room yetu kwebaza nye mirimo jyo weleza sebo netwebaza nyo nae eri waliyo tv oba simu ateto subula ko uliriza ngeno boyogera netwebaza nyo ebintu byo akati sebo sebo mukama afe yes, sebo tuli baganda abo mu Buganda sebo naye mukama afe
tutunulide nyo omusajja oyo eyeyita oweekitiibwa Mayiga n'ebintu by'atambuza mu ggwanga lyaffe lya Uganda ne Buganda. Ffe abaana ba Buganda ng'omutulaba tubonyeebonedde ebbanga ddene nga tetusobola kufuna yadde obuweerero olwabo bamayiga bye batuyisizzaamu. Alright, kati ndoza katufundikina katambikano. Muganda wange DJ Paul Selector kulamisi zako, unawo uwezo zero kula katambikano. Wewe bali kwagala nsi, wewe bali kwagala Buganda, atwe bali kubotava mu nsi. DJ Paul Selector unawo kulamisi zako. Obudde bugenze. Ngenda kusaba batafunye mukisa kuba simo kuita muli abantu ngalo 15. Kitegeza mbadde muno bwetaavu. Ngenda kusaba go inaine simo ya buyonjo. Kola ka video nebaka bakadakika 2. Kakole oka postinge ku TikTok yo oba ka postinge ku Facebook account yo nchidda mugenda basaba sisobadde kumala simu zona kuba mina missed calls 10 ate sina simu nti saving eto nongena moko atangenda kwata ajanga jide motamu ngoli ava gwe kwata mwinzo ganti inselectinga selecting abantu no gwemba nkote gwemba nkote sina choice ndi nkuto no kutoli wabula go enough kidde muli wa 15 ngenda kusaba kwate simu yo recording aka video kadachika bili ngodi olimaniga sabasajja kabaka kateke ku Facebook account yo kateke ku TikTok kateke ku Twitter please tofa kwa kugamba ambo wacho banja kabaka no chetwagala kubera osabasajja kabaka ngalabise ko Buganda jali chetina chetwagala tetugenda kufuka ba minister ba mengo tetugenda fuka bakati kilo obula toita gasabasajja kabaka ngawali katugono bologa tugenda kuvuma rubi ogenda muwe mulogenda kuwe mulabana bakola TikTok video zo mara bisera anseli ndi tulage saba sajje cho chigwe tetuna chito kuetaza ebisigadde woli vako batogenda kuva ku WhatsApp tuitwagala saba sajja checho songenda kusaba muli abantu 15 mwezo okoloza nimbo wano kambalage ko bulezo wane simu zitayisem kanzibalage ko wane simu zitayisem zizo muziraba zitayisem pitirivu kanzibalage wano zinuzo ne simu zitayisem hizo nazo mpiti visuola zima layo zona tiziisemu kati ngenda kusaba guguli yenari yeyo please kusaba kuwate simu yo okulikodinga ka video dakika 2 okateke ku Facebook account yo okateke ku TikTok demanding sabasajja kabaka tewa kutisa bino siri ya ufuzi tuetaga sabasajja kabaka nga mulamu oba my ufuzi miaka lusambu we don't care as long as inti ya kuasata mula wali. Ketu wangala kuta musajyo yo. One. Esazi na wangami mwuri Boston mwuri meeting za Kabaka Foundation is HFL is the same way. Okusindi kwa yomfubuka. Ajaba solo ze musente zigendo kumadiliza masironga tezili maigazi. Lengida kugamu. Mwena wa singa mwina passport ze Canada. Mwina passport ze Wongereza is America. Nemo chima inti mwuri meeting ya tula maiganga alina Museveni. Berai setekeri gamba mwanga wachuso kutuze nofuna passport ya America. Kwa ya kando ya Wongereza. Kwa ya insi jolimu Europe. Obato China chintu chona cho owning nga mu Uganda nga maigei yale kubato bate setekeryo kati otunde simega lesi Uganda Foundation ole sengala biyo sonda sente muloza muno kuchimba kazi mune basajja mwe maigei yomu kubato lokulete tekeryo bwa ija ko mutuze bwa Uganda of America obo ina property Uganda you don't have right on that property echo temuchimanyi mulete omuntu yakaka custodian asoro kube bitu bya mwenga waliye kabaka niwa ba kujia kwa mtuze kwa Uganda nito shimanyoli yao ole gangarami mtugeze tula mkabaka foundation otulotia mochitunga nanyini chogo baga ndiri njali tariwo maiga ya tula mu meeting ezaba geteka ntibuli mtu yena eja kwa mtuze kwa Uganda taina property ja owning mu Uganda muli mu America muli Canada muli mu Europe mtu dine ngalaviza mwe simanyisi kabaka foundation ni simanyi misinde ja kabaka iye njini ya liye mengo ya ise teka muri Boston moto nde muri nda jonjo musonda embuli tefa yonna ate munsi mubwenda mwa batu batagira kuzuka nga siba zokufu namwe je muri tugina bagana petwagale kintu kimuka bakawali ibisigate tutaka oma igo fuganga mu 7 kabaka wana yagala wana akugira ku we don't care as long as kabaka ali safe so ibisigate byonna mbagande ngenda kusaba kwate simu yo gwafikide nga tokubye simu recording a video da chikeji giteke ku Facebook yo ne ku TikTok ngodi maniga sabasajja kabaka
tofayo kubanga obanja Ssaabasajja Kabaka ono si politics nti bagenda kutiisa tiisa ne wakubadde Mayiga otadde abasajja mu Kampala bayigaba na bakola video na badimandinga Kabaka twetaaga Kabaka essaawa yonna kubanga Kabaka ye custodian waffe abanyolo abatolo abanyankole abakigama namwe ngo ina akataka Buganda wabula mwettaka Kabaka ye ya kukuumira ebintu ebyo yasobola okutuula n'agamba nno okulwa abantu bange kino nedda mukitegedde kati mwenna abafisse ku ssimu nkusaba okwata essimu yorekodinga ka video ono si politics tunotulwanira bulamu Ssaabasajja Kabaka nakutaasa bintu byammwe Kabaka ekigambo kye bayita custodian ye mukuumi w'ebintu byo gwe yavugibwako obutuuze eyakyusa obutuuze biwaleke Uganda ku bijja byabajjajjaabo the moment Kabaka bamutta oba n'avona akisa omukono Mayiga nga bwe nteekateeka ne Museveni eyatwala olufene ejja kubekoza eki esiridde n'olw'ensonga eyo sijja kusooka kwono tujja kusikana ku lwokusatu saa bbiri mukama makumi ataku mira byebyo mubiwulidde bulungi ebifa ku bulamu bwa baffe ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'obwakabaka wa Buganda katikiro Charles Peter Mayiga Genuine Kaguta Museveni n'abalala abali mu kabinja ako akakula nga basanyawo Kabaka waffe naye tweyongere okusabira Kabaka n'okulwana okubanja Kabaka waffe mukama osanga n'ataasa oba olyawo Kabaka atunda tumufuna nga akyali bulungi nga talina buzibu bwonna era nga buli kimu kitambula mulala baagala nnyo mwena abaliko mwe bali kubaako ddunda lugabanda mugereka kitaffe yabakunkumira bataayimweraba.